major development taking place. Waliwo major development. Era bolaba bannaffe ba ministers bangi abakigenzeemu abalala bakyakite ababaka bangi abakigenzeemu abalala bawagirire tetunategeera bulungi ani tetunategeera ani agenda okubeera ku card kuba tetunasalawo nga NRM ku card yaki agenda okubeera ku eya NRM ku level ki eya president amwagamba bulungi 2026 and beyond 2021 and beyond kati card holder muina anti kakati bwabanga agenda kuvuganya aine dembe okujja mu NRM na avuganya obas uri asobola kuvuganya na tale mu NRM anti rawo kabali mu NRM anti ne muhoze wa dembe okuvuganya nga taze mu NRM alete wali kigana ba NRM kumuwagira okay ndo ba muwagira ila je wali nani partisan iya nayi muntu wafe muntu wafe kwa maji okay kale let us assume nti a resigning ze kuva maji kibina aki kyaba kyayingiramu anasigala mu Patriotic League league nebera league ya NRM kwa information kwa hiyo information bano abajitishagulana ganga bagule kibina kata asobola okugula kyaba kyagula nyina agula nechara nagula nechara asobola PDP president wawe agenda muno nechaba kyagula asobola okuchibula they are on sale okay okay wana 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 abera ah wana buse eh rulimi olerukizibwa esa wana kya asobola okukwata no gamba nti nyina tacha kulevo jali ko kati cho gamba abamunya babi wana bo Dr. Keefa gena maso na ye kichikirizwa okay Uganda we secured Uganda is on the verge of major development. Yes. Era erandoza katolaba a lot of uncertainty. Abawagira MK abali mu cabinet banabera mu nga MK azze mugundi mu active politics abagenda kusigala. So there is a lot of uncertainty that is created there. Kati Dr. Keefa goliwa MKO mukiriza mulaba mu obusobozi potential anche member Captain Mike Mkula yabadde na gamba kisera kyamu abavubuka okutulaga ko kyemulina Museveni akoze ebibye yebale Frank Mwebaze na yeye wadde Jeffrey Kabyanga ari ko gomu kubetegerere zeno fresh to front ekiboga tetunaba kubitegera bulungi era tukyabyetegereza era mubanga sidden tujja kubanga tusalawo naye nga twandyagadde nnyo ne guidance okuva wa mukama wa president Yoweri Kaguta Museveni kiki tulina okutambulirako mukaseera kano webale nnyo nga bukyasomusha mukulu busuulwa katonda wa maanyi katonda wa